Hey guys, mugamba mutya mugamba mutya bannange mwebali ku liking a video zange, mwebali ku subscribing, mwebali ku la video zange. Abapya mwena mwena mbaniriza, kye mwina okukola kintu kimu ku subscribing na kunyinga kale mbere nga mufuna ebipya. Leero nyino ekintu kye njagala obbalaga, njagala obbalaga engeri gy'osobola okwekolera mu facial mask. Era mask eno tugenda ba tugikola mu mubisi gw'enjuki, tugenda ba tugikola mu cinnamon powder, tugenda ba tugikola mu tamaric powder. Era tugenda kozesa ejikemu eya tamaric powder. Tamaric powder ono alimu ekirungo ekibrightening skin. So ajja kuyamba okubrightening skin yo, okujjamu scars, dark circles, namu abayagala okulighteninga muko ku skin yamwe ajja ba abayamba. Kati ate tuyinawo cinnamon ono. Cinnamon ono ajja kuyamba okujjamu embalabe n'okukaza embalabe zo. N'okuzibukula obutuli bw'obwo mubiri era tugenda ba tukozesa ejjiiko emu eya cinnamon. Kati tugenda kukozesa ejjiiko bbiri eza ani. Ani ono ajja kuyamba okugyamu oyiro ali mu skini yo n'okubeera nga asofteninga skini yo n'okubeera nga egrowinga nga bawulira nti abantu bakuyitako ne bagaayo skin is growing. So ngenda kumikisinga. Bw'oba ng'ogenda okwesiiga masiki eno face oginaabamu nabalaga engeri y'okukolamu scrub. Face describing omale osiigemu masiki eno. Kati face yange nga we mugiraba nginaabyemu, siinaamu wadde ekizibu. So masiki ewedde ngenda siigamu face yange masiki eno, ogisiigamu yonna yonna. Nkimanyi waliwo baganda bange abali mu nsi z'Abawalabu omusana muyitirivu ate abamu temulina access yegulira bintu byakozesa mu feesi zammwe. So osobola okukozesa bino emirundi esatu mu wiiki, okitegeera emirundi esatu mu wiiki. Ojja laba ng'embalabe ezo zigenda zikala, dark spots zonna zonna nga zigenda zivaamu, abamu omusana gwabookya, mulina ebintu ebya dark, mukozese eno mask mujja kumbuulira. Ojja laba nga tusigazaamu kintu n'ekimu. So masiki olwo eba ewedde, oba omaze okuteeka masiki mu feesi yo, ogirekamu eddakiika asatu n'omala n'oginaabamu. So ngenda girekamu eddakiika asatu nja kudda nga emaze okukala. So guys, I'm back. Masiki emazeeko eddakiika aga asatu, bwetyo bwefaananye. Bwetyo bwerabika. Kati ngenda ginaabako n'amazzi agabuguma. Bw'oba onaaba onaabira ddala okulaba nti byonna byonna bikuvaamu mu feesi. So ngenda binaabamu nkomewo mbalage skini nga bweneeba efaananye. So that's it. So guys, I'm back. Masiki mazze oginaabamu, skini yange bwetyo bwerabise. Bw'oba onaaba onaabira ddala byonna byonna ebintu ne biggwamu. Bana emugigezeeko yo ekola bulungi. Bwetyo eyange bwerabise skini. Eraba bwetyo bwerabise. So guys, ebyo ebyaleero video oba ogyagadde, like, comment and subscribe. Temwerabira onyiga kade. Buli kye nteekayo mbeere nga mukiraba. See you in my next video. Bye bye.